N'antwala ku musaayi. Omuntu gwe wali toyagala. Kati naye kankubuuzeemu. Ogwe wali tonjagala ki waddamu okumpa ku magulu? Ebyo byonna twagenza obikola. Nga buli omu yeekakasiza munne nti amwagala. Kati okyeteeza buli omu nedda. Nze nakunoonyeza birala bya ssimu. Naye nze kyenbuuza kiri eki. Lwaki wadda gye ndi wali olina ky'obalooba? Naye nja kuli. Tewali obala? Kali gwe lwaki wadda gye ndi? Otunuulira emyaka gy'ono omwana bw'abeera nga mukulu nnyo ayinza okubeera n'emyaka nga 15. Bw'otunuulira emyaka wabeera nga mukulu nnyo nga mukulu ayinza okubeera n'emyaka 15 naye ali wakati w'emyaka 13 14 awo ekinene nnyo. Naye owulira emboozi gy'alimu n'omuvubuka omuntu kasita Katonda akuyamba n'osumatuka stage eyo amazima obeera ndowooza owonye kubanga osumatuka stage eyo osobola otegeera nti kati nga stage gye ndiko sobola otuukirira omuntu ne mugamba owaaye nandyagadde akantu ke bayita friends with benefits okwasaganya oba okikkiriza tukikwasaganye nze naawe oli n'agamba yes ekyo tukkiriza owaaye nkutuukiridde okkiriza tubeere nga tweryako oli n'akugamba nze sagala nnyo byakweryako neesonyiwa n'omwesonyiwa n'otuukirira omulala n'omugamba waaye nze njagala byakweryako sagala bya relationship n'agamba nange ndi fine nakyo tusobola okubeera nga tweryako SMS ekyo ne kimanya mbu kiwedde. Naye kati ate gino emyaka emito yamanyi kimu nti omugamba mu nkwagala obeera omwagala mukazi wattu akifiiringa nti nera ono yandibeera nga tanjagala ankozesa naye tayagala kubeera nga akikkiriza olw'emyaka yaasuubira nti ono amwagala. Akatambi kankakuteereko wano eno ku SMX Media osobole okubeera ng'okeerabirako naye twesabire n'abaana baffe tubasabire. N'antwala ku musaayi. Omuntu gwe wali toyagala. Kati naye kankubuuzeemu. Ogwe wali tonjagala ki waddamu okumpa ku magulu? Ebyo byonna twagenza obikola. Nga buli omu yeekakasiza munne nti amwagala. Kati okyeteeza buli omu nedda. Nze nakunoonyeza birala bya ssimu. Naye nze kyenbuuza kiri eki. Lwaki wadda gye ndi wali olina ky'obalooba? Naye nja kuli. Tewali obala? Kali gwe lwaki wadda gye ndi sooka ombuuza? Nze nali nkwagala. Kati okyali todaga nti nze fine kuba nze yakubira essimu. Nga njagala ogukole ki ofune agula memole yange. Nze yakubira essimu. Naye mu byala awo gwe wasooka obbiŋŋamba. Agamba nti anti sooka ozijulira ate nze neerabye. Asooka n'oneegayira ngenda ku musaayi n'okereza. Olwaddako bwe nalaba zi videos n'ompita ku birthday nali simanyi bya birthday ebyo. N'oŋŋamba n'ompa ssente kugulira ekirabo kwolwo n'olusazaamu. Nali ŋŋaanya okujja naye ne nkugamba ku by'ebigundi bye nalabye ne weetonda n'enkireka. N'oŋŋamba wabikola onjagala. Kituufu onjagala oba oyagala kundyako buli? Ŋŋamba kituufu onjagala oba oyagala just tweryamu? Oba oyagala kundyako buli? Tetweryamu. Kuba ennaku zino saagala muntu kundyako kundekaawo. Kituufu onjagala oba? Gwe onjagala oba tonjagala? Nze nakugambye ekyankomyawo nga nkwagala. Kati awo oyogedde oluganda olutuufu. Ekyakukomyawo kyeza buli omu yanoonyamu. Anti nkugamba. Kali naye kankubuuzeemu. Kakati? Naye nze ansa zange nga yakuddamu nanti ye ansa gye eri mu kujja. Singa ayinza kulyamu buli. Kyagwe gusoose okuli. Sebo bino twali twekyaye nga bya siriasi. Anti nezaamu nenkuli era singa agala kalito kyalina kiddako. Saakuli era wuno okomye ne ku Valentine. Anti nkugamba. Nze kinkosa bino nti nkwagala. Naye gwe nkubuuziza oyagala kundyako buli oba onjagala? Kati njagala. Saagala bigambo bingi. Nkwagala.
Olimba omwongoso. Ate inga nkwagala. Nkole kyo sente nkwaga. Zije wamu. Ataga kujja wafu. Lwaki ate mama Nice. Laba izi. Mama akimanyi yakakasa nto kyandega. Era akimanyi si bijoli. Kubanga namukubidde dde emisana namugamba tugenda fumba ku church. Kubanga era ne mama mulese onyenze olaba essimu ng'agenda ku church. Nkimanyi mama akimanyi tokyakola ki tokyanje. Sekyakuliyo. Kakati laba ekyoga. Yo mama we yanainamu olaba singa ensi kwagala. Wanze bingi byempulira ku mama n'ebimu byotanga. Mama we yansuubiza n'okuntema n'omu. Labayo sirikimanyi. N'omugamba zebuganira ebyemmanyi byotaayi nti mbimanyi. N'omugamba bootematema nze namukyaye siwe gwali gwabingamba. Anti era nalina obusungu kubanga nali mbyogeza busungu kubanga mama yali ali mu kunvuma. Asina option yonna alina mugamba bootema kola ki tema. Kolo emwajja. Anzisali. Oba tewaliwo simanyi babukano beetumikiza sibimanyi. Yabanga kati ndo ebadde omanyi nti mbimanyi. Naye era nabyogeza busungu kuba era nalina obusungu nga bungi. Naye ate sinze yakyogera nti ngenda kutema. Anti nawe mpayi. Lwaki oba waisimbo ate ng'omwagala buli. Kati gwe nkubuuze. Lwaki wagamba bazadde bange nti tonkozesangako ng'ate wankozesaako? N'ekibuuzo ekyo kakati omanyi lwaki? Anti mwana olaba mama yali anjogera ebigambo mwana. Kituufu yali akwogera naye ekyo amazima n'ekirala. Anti kankigambe n'ekirala. Zinayimanyi twekyayo ddala naye ate omutima gwagala oba gy'oli. Naye ate zinalimanyi nti nganze zinalimanyi nti kyagwagala ndi byonna byonna nakolanga kulumya. Kuba era singa saakola kulumya singa nkyamuyina. Tuyogera mazooyo mwana toleeta. Nkugamba. Naye byonna byonna nali nkola kulumya. Simwerwa. Tewagimuddiza. Simuyinamu ale nali ngenda gikozesa ki. Nga njagala mwegobako nviiri. Wagimusanzaawo. Yansanga wenkolera. Kuba nali ndaba na firimu. Yaliwo ne mama gundi naye yaliwo. Mama gundi gimugwe kuba tolina kyomwetaaza. Nze buli kimu nkimanyi sina gye simanyi. Naye nti saamusanga wuwe. Yansanga wenkolera. Nga nsaba essimu ye biki n'aleekaanaawo. Nga n'oyo ow'akagaali waali. Ngambe essimu yo sirina kye. Zebabingamba sirina kye simanyi ebyaggwira. Sirina kye nkozesa essimu yo. Ne muganda ntaddemu mu ssimu yo ssente nnyingi. Tuveeko tajja mu mboozi yaffe ofeeri yanaayo. Anti obadde oyagala nkubuulire webyali. Wanze buli kimu nkimanyi. Sirina kye simanyi. Gwe agambye nti essimu yagitwala. Obadde omanyi sirina kye mmanyi nga buli kimu nkimanyi. Era obadde ogera kimanyi kubanga nkimanyi kikukweka. Nali nkukweseeko. Tonkweka. Era zinalinamu. Kwazi wabike ujokwanzika yibakingamba. Nze nkimanyi kubanga abakumanyi mu bangi. Naye era naye sirina mugaso gw'essimu kye ngenda okukozesa kuba yali si yange. Anina giddiza oli nnyini nze omanyi bulungi sitwala kitali kyange. Tinakugambisa. Kubanga ino ebitwala gwe mu mboozi kuba nnyingi. Sana mwogera nako kale kitegedde kyoga. Simple. Kiki? Sokola ekisemba nyonga etugende. Simple kiki? Ekisembayo kasobere nti tonyingi. Ayina ekirala. Nze mwanyi sawa kubanga tika. Anti n'ekirala kansobere nti tonyingi. Kuluno obadde gwatujjanya abalala. Naye kuluno nze agenda otema abalala.